Ati mwatu oluvanyuma olw'omukulu Bobi Wine okubaako bye yafumudde emisinde mu kibiina kya Nuupu oba kiyite suspension omwabadde n'omukulu Muhoozi Birigwa n'abakulu abalala omwabadde ne mmeeya we Saidi Zawali Eiganga. Ati mwatu embeera yeeyongedde okwata wansi ne waggulu kyaddaaki abawagizi baabwe balumye ejjiiko ne balabula Bobi Wine obuteetantala ate mwatu kusala kiyira kuba nga adda Saidi Zeri e Busoga naye nga kye boogerako bakimanyi ku Progen Media ensonga ziba za mawulire naye kujjukizaako nti Sheki Mwatu Mukisa yeewaayo kubanga akwasaganya ensonga zo zonna ziba ziganye Mwatu mu contacting mu WhatsApp awo ajja kuba akuyambako naye nga abaana bali Jordan e Kata mu Abu Dhabi n'abali e Uganda n'abali Saidi za wano I Dubai mumu contacting byonna ebizibu ate mwatu ibatuseko ajja kuba abayamba okubisolving naye nga ate mwatu Bobi Wine be yagobye mu kibiina actually teyabagobye just yaba suspending ze ate mwatu mirimu gyabwe nga bajira bawummulamu ku kwasaganya ensonga za Nuupu oluvanyuma lw'okweyisa mu ngeri emenya amateeka ga Nuupu bakiyite misconduct naye ate mwatu abawagizi baabwe ate mwatu bagenze ne baluma ejjiiko ne bagamba nti ebyo byonna kituufu Nuupu ebikoze naye bantu babadde batono abatudde okukola decision eyo ne basalawo okubanga ate abantu baffe mwatu baba suspendinga ku mirimu gya Nuupu naye tebeerabira nti omukulu Muhoozi Birigwa be bamu kubabuna kubabunya oba bwe kiri enjiri ya Nuupu Saidi Zeno Busoga region ne bagamba nti atuagala ekintu kimu ate Nuupu erangirire nti abakulu bano mwatu ebajjeemu mu kibiina awo tugalewo kiyira bavudde ne bagamba nti awo bagalewo na bridge nairo bagigale nga tebakkirizaayo Bobi Wine kusalayo nenebuza ekibuuzo bano bamanyi Kyagulanyi gwe boogerako bamanyi omukulu amasannyalaze gasitudde naye nga bwe bityo byabadde bavudde ne bakakasa ne bagamba nti ate mwatu ekyokujja Birigwa mu kifo kyalimu essaawa zino ate mwatu tekigenda kola kubanga ate mwatu yatambuza enjiri ya Nuupu Saidi Zeno era ne balayira ne bagamba nti tebagenda kuddamu kukkiriza mukulu Bobi Wine kusala akiyira oba River Nile kubanga ayolekera Busoga region era ne bagamba nti baagala buli muntu awagira Birigwa yonna gyali naddala mu Busoga kamuli buli side ganga jinja bonna baveeyo bateeke embeera naddala ku Bobi Wine aleme kuddamu kusala side eyo naye nga bino byonna kituufu babyogedde naye tebannakola analysis tebamanyi omukulu balowooza nti erinnya Bobi Wine ye azze n'erinnya lye buli omu ekyabadde akimanyi teri atamanyi Bobi Wine mu ggwanga lya Uganda ng'ovudde ku nsonga za politics so oli wagamba nti Bobi Wine bebamubunisa erinnya lye akyo baba balimbyemu oli omukulu yakola dde erinnya lye bavuddeyo nga boogera ebigambo bingi nti bo bali eri bafuna omusimbi balya ssente ate ye Birigwa alye n'obwavu bumuluma ne beerabira nti kituufu mukulu Bobi Wine akasente ke yakayina bana basajja agenda okujja mu politics nga tebali bubi yajja tali bubi teyajja mbu anoonye ssente omusajja ajja ayina ssente ze y'omu ku bayimbi abaali basinga obugagga mu Uganda by then ate nga bambagamba yali asingira ddala so wajja mu politics obububa abiba bya bulijjo okuba nti avuga emmotoka y'ebbeeyi nti ssente zaziyina kuva dda ziyina famire endooza mugiraba yonna kuva dda basajja bakozi abo so kati gwovaayo n'ogamba nti balya omusimbi ate gwebanga ate mwatu abitaddemu firingi so yembeera naye nga ensonga z'amawulire zeetooloola eggwanga erya Uganda likinga commentinga era mwatu gwe omupya kugamba ekintu kimu subscribinga.